lifestyle mwebala kadeke muwayo muri mutya mikono jaffe nze waswa Emmanuel mugamba ki mwebala je mukola mwebala okusubscribe no bye mukola binane mugamba tugobelera atubagala nnyo nopu NUP ebaddenga ongegeza okusunsula abanajikwatira flag unakulwa lero list ya basoke fulumye nada kuba mayors a Dr. Jose Chameleone ne Jacob Omutuze abo be basoso kutafuna kadi eya NUP. Dr. Jose Chameleone njukira abadde kumbiranye nnyo ne omukulu Latif Ssebaggala nga bonna baagala bakwatire NUP kadi ba flag babire flag bearer okuba road mayor. Latif currently MP mu Kawempe North. Chameleone ye muyimbi. Yono yagula ne ofisi ya Papa wali kubali ntuma ye yaita Chameleone Command Center egenda okudumira iyo kufuka mayor. Kitegeza enteekateeka zonna ze yateekateeka ziraga nti he is ready and willing okujanga mayor. Bwe bamugamba kagende miti ya Nova North yagaana okukkiriza naawe atajja genda. Era kirala abafandinga Chameleone bonna nabagamba Chameleone n'abafandaza bamuteekamu ssente. Chameleone si mwetegefu kuvuganyiza bantu bonna kuba ne bafandaze baagala avuganyize mu Kampala wano bwe bamwagala. Naye munange byembi okusinga kwavudde ku NUP wali kama okyagala ngati empapula z'obuyigirize noza ne experience nebirala biremesesa Chameleone okufuna tiketi y'obwa road mayor ku lupapula lwa NUP era bagiwadde Latif Ssebaggala. Then ne DJ Jacob Omutuze ono naye abadde ayagala kujja bunamwaya kuba kuba LTCL oba kuba mayor ekimu ku byo bagira ono naye ekintu bakimugjemu oba kitegeera era bwe batyo ne baba nga bafumuddwa si bafumuddwa bawanduddwa. Kitegeeza it's either Chameleone agenda kujjanga ye ne oba kite ne Jacob Omutuze ajja kujjanga ye Jacob nga taliko kabonera kambulira ya NUP oba kitegeera soka tujja kulinda maybe ekya Chameleone ajja okukola press conference atubuulire kikyazaako olwokuba nti munaabala ekyo kinayagala nyo kibanga kikwasaganya ebigambo na Chameleone byawogera biraga nti I ready teri agenda kumuyimiriza kujja kukuvuganya kubwa Lord Mayor is ready and willing. Era ajja kuyimirira ku buli ntebe yonna afafagana n'omuntu anajja so tagenda kukita newankubadde bakimusuuziza bwe gutyo bwe guli nze wa Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera atuli ku lifestyle tujja kwatuba kulya list y'abasigadde baani abatayiseemu wa okutandika think ekyanja kujja ne full list era baani agenda okuvuganya wandala mu kubwa meya then nga bwetulinda ate ku bwaba MP ayenga lukyali nnyo ku NUP wali bantu balonda kaadi nga bw'okiwulira bingi biwanvu ebiri awaggulu eka mwokyawo tujja biraba.